Nibatuka nubagamba ndi, emtuhabi yisaddi. Mugamba abantu abagala okukulembeze bafuluma amabaala girawo kunywa omwenge okutamiira bave ku njaga bave ku mmini nga kabaka byebagamba byagala obukulembeze esaawa biri mu nnya agoberera esaawa biri mu mmeka mu nnya tosobola kukulembera banno oyagala kukyusa ggwanga otwagala okujja ku buyinza tagenda mu bbaala tanywadde waini abala boogera tonayi kyebalidde oba kyebanywedde mwagala kukyusa ggwanga abaana batwogereko ebyensumatto abaana betuzadde tulina wala ababaka abagumu nga lumu guno lumu yajja nambuuza nti wai abasaye baleese ekipapula nti tutuseeko ngo ntukugjeko obwesige naye nali mupaabirigalumisa bajeti abo baliisa ekipapula balya mmere ki naye mugambo wange abantu balya ebintu bingi simanyi bibagaaya mugulowe kayondo naabe naabuuza ababaka ti banna mwabedde ki segula nanyiiga nnyo n'abaliisa abeewaabwe palamenti sikintu kyakusaagiramu tutambule ffenna tutambule tujja kumalako ebitikemmesa ememe bingi tujja kwogera olulala nga nze zemityana nja kujja nyongere okunyweza kuba tukwetaaga n'abafaananga ggwe omulundi ogujja abantu ba buganda timuloga buli kyengedde munoga mumala kunyigako olumu byembyengera musana nga temulimu muki I challenge him to a public debate so that he can convince people that actually went to Mr. Museveni and takes money. The same way the party elite gets money from the national budget, in the same way, a former leader of the opposition at the end of his term was given ex gratia. It is lawful, it was properly processed. He simply wanted to hide his other problems over which I've been challenging him and other leaders in the party, and they don't want to act on them. At one stage you said that I'm corrupt. How you say somebody is corrupt and you do not take them to court or challenge them in court and you continue, you know, talking about it out of turn is something I cannot comprehend. But I can tell you and the entire world that it has nothing to do with that money. I know Mr. Chagwanyi and his people close to him so well. I know what they intended to do, which they have not succeeded in doing.